era kimuva mabega andabika ndabye bubi kengende atuuka wano ekyobugagga kye yalina TV n'enkola ya zamani mu nyumba mulengere oba kirabika kitaawe yabimulekera kubanga ku bwavu bwayina tayina yadde 10 ebisimu bwefaanana ze ziri ezedda yali yajjajjaawe eyo olimu n'ebito kati bafuna omuguzi bamulambuza kuwebukamu enju olaba eri wonawona okuyitira wali ennyumba eri bazze ezo n'ebitooke ebyo birengera byonna biwo yasalawo akubira bano essimu sebwavu ankubira neesonyiwe saagala mmanyire bamuggyako n'agamba yi wange essimu ng'ajja ku nzigi ki ekigenda mu maaso bwe bataano omugagga yasiima n'agamba eryo ngenda okuligula 5 ku 5 bwe liba liwera lwaki sigenda nalyo kati kyengenda okukola kankusindikira obukadde 10 bwewagambye kale wekiba wekityo tewali buzibu ku bikimu kiwedde kaŋŋamba ono gwewereza ssente babulooka bwe batyo si bonna waliyo abalungi naye ate bano bansuseeko yaddamu n'akwata essimu omusajja wadde akkiriza naye Daani wadde omusajja akkiriza naye Daani bannange tetumulyako ssente saagala munzijeko waayo kati mugaya fayizo ayagala ebyobwereere saagala munyiize saagala muŋŋambe nti oyo Daani kwali yesebwavu waffe yakanula amaaso ne gamuva mu kiwanga mulengere ayagala ebyobwereere ni ataano gano ge tufunyeeko kyemugamba nti gonna nga kwate engali emmwe semwagala ku ssente bwe mate mwagala funako muŋŋambe Daani afuneko ebyo bibyeko kulya ffe tetwagala kumanya Daani n'akuba n'amuggyako Daani yagamba bannange omusiru ono saagala kwereganamu gwe kikwambaze olugoye olumu ng'eddiba yamuvumirawo engoye zoyambala lugoye lumu olinga ddiba lya nti kati ate tayagala muvuma mulengere naye mubutuufu omuntu nakumanyira atyo kandabe kanyambale ntere nnumba endabe nti tomanya nyizo basanga yasimbula yatambula omumyufu bamuyise kaki kalevu kaki kambuzi kakati webali munnange kati ffe tumaze okukiriyalinga kati twagala ate birala agamba nti ayagala gulawo mugambe nagulirawo kati mpozi ng'oyina kyotesa naye kati ffe ddiiru ewedde mukulu ebyaffe biwedde kati tunaalabagana ng'ate nkomyewo ebisigadde webali empapula tunazifuna nkya ngenda zireeta kati sente bwe zibanga za kashi nzibaweerawo mujje tuve wano kati jjukira oyo bamuyise omumyufu kalevu kambuzi tulinamu kalevu kambuzi n'omwavu waliwo ne bengenda otuuma maaso awo kati ku olwo lwatambula nga bw'omanya ebya firimu bwe tebirwa olunaku olumu ffe tusobola firimu y'emyaka 10 tugikolera mu budde bwe bumu nze kalevu kambuzi sizannya kasente kenfunye jajja yandekera ebyobugagga aba agenda omwavu yajja ng'okutta akavangata olabika akasente ennaku zino koyina laba nno yamubuuza kati sooka ombuulire si mibi naye sooka ombuulire diiru yaffe eri storage diiru si diiru ki sirijjako nawe gwambuuza ebyate ogamba diiru y'ettaka abasajja bampadde dda ssente yatya bakuwadde ssente nga siriiko kashi ne bagampa ne pasente giwabwe ne mubawa era bagenzi ate nze yampadde ssente era tebammanja andagza wano naŋŋamba nti gwe olina gy'olaze nze kasitazze wano naŋŋamba mugaya fayizo nti gwe omaze okubeera nga ojja kusasulwa nga bazze nze kyenkoze kalevu kambuzi nenkwata ssente nenzisasula kati saagala ate oŋŋambye embu simanyi oyina byomanja sente zammwe nazibawadde dda sana nviira saagala nakunda nagiza omanyi okubeera munjagazi omwavu yasooka kwolwo yali ayambadde endowooza akagoya oba yakajjawa musajja watu lindako kozi ogambye meka bampadde miliyoni aga ngalese ne mu banka gye bansasule nze bampadde 5 era okubasanga nga bagi yitaawo mbadde nze mbalabye nga abawisaawo mukoona lyawali bakava wano kati n'eddakiika 10 tezinnawera kati ketufunye ssente tetulina okukola okimanyi tulina okufuba ne tubeera nga
tugenda ko ne tufuna ku bumama kati bumama obwo buyinza okuvanga bateesa ono muyinza mutya okunkola bino eno nze mutunze ettaka nze naleeta ddiiro gwe mukulu yitawo akabodaboda tuyombe bulungi nga tutuulira gwe fizo leero kankulage nti ngenda kukukuba yatandika omwavu ng'omuliridde nusu mutwalo ayinza okugulwanira n'agenda ne ku ggombolola n'agamba ab'eggombolola nze bannange ono mubanja jukira kano ka sinema bakayita Amada Ga'Walumbe mundeke kankuba omuyaayo ono ampulire yayomba omwavu ani gwamanyira nanagira nonanagira ono yalondawo ko akasimu ke kali kaguddawo n'agamba nti wedda nkubira amasimu togakwata lwaki yamanyira mutunza ate mumanyira ono yamubikka namukankukuve sanywa amala gwabwerera amalwa genywa sigabwe mage sobo omwavu yali yakola ali mu basatu kyani fizo nkutuga fizo mutitizi ebyobwerere abyagala fayizo mugaya naki nalo musajja watu bamukuba wansi we omwavu takutu yazirika nagamba wange kanzirike mwawo yazirika bagenda mukwata kola banno omusajja tabanga akutusi bannange fiza atya kyokka mukuza emisango kangende bannange kasita bwaba nsimbula embiro oyinza okugamba kabodaboda ate ayagala okwekweka migongo gya banne atya emiwunyo ono yagamba naye mmwe lwaki tetutasa omuntu ono jja tugende poliisi weekusangawo gwanaawoza tukira bagiisa Amada Ga'Walumbe Jose akawandiika yennyini muwandiisi ate era bebazannye oba alyawo waliwo ekyamuyingira obwongo n'azuukuka kati nno nalabika afuuse ekimenke Walumbe obadde siba alina baalya kati wekkaanye tunuulira simanya benagwera tove ne tudda kwono bannange kati nebyuliraani nenyiririze mama olulenzi onaamutunulira ne bwagamba bannange abalungi kanebyulire nange saayagala kulungiwa nalabira awo nga maama ndaba obulungi bwange bunfaaki konze kaŋŋende ewa fizo fayizo mugaya ireeta essimu yange kubanga akadde katono ke nnina njagala mbe nga nva wano ŋŋende ate nsinkane olulenzi tukyagenda mu maaso ne sinema nabagambye nti niko films Uganda nateera yakituddemu kati ndi ku bwangu bannange nze gwe ngendo sisinkana diiru yaffe yakutuse dda yina okumpayo nange obukadde obubiri n'ekitundu obutaano kugambye kola kimu noonya essimu yanguwa ate yangu akadde nnina katono omanye omukazi ng'anaakuula ebinnyo bw'atyo bw'aba akeera ku makya kugamba yanguwa gye ndaga nina omulwadde mulago munanyamba omusanga yasibyewo abakasi kati neolengere abantu ng'abo gwe kakubuulire nze tokyambuuza wenjija ssente owulidde kale saagala nakumbuuza nzaani owulidde ekigambo ekyo kugambye sinema gye tulaba Amada Ga'Walumbe wekabadde katandika bagambye waliwo omwoyo gwatoloka gwavaawa nze simanyi naye kandabe tulabe gitudda nze bannange ebintu bimbuze kati ngenda kukola ntya omukazi wagitaddewa nga sitogiraba nze sirina budde bwakwonoona omanye okubeera nga obudde bumuweddeko ayina okugenda okulinda onsuba emitwalo onsuba obukadde obutaano bannange ojja nebyoŋŋambye munnange kati twadda kwono omuniga kati oba ngenda kunyagaani mukadde kano omanye entambula y'omuntu yekulaga kyalowooza kati kandabe nteegera wali kaleerwe ku luno naateegerawa kati simanyi nakumanya oba nasangawo gwenzi bakathimu omanye omuyaye tabula ono alabika alina n'ekyabalokola yamala akaseera n'agamba nterera okubeera nga ayonna atunulanga bano abakubye edda akayaga kubanga alabikirawo nti ye kamukubye edda kati yajja atambula bw'atyo n'agamba kati kandabe kubanga okusinziira ku biteeso ku ngeri gyenkubamu akatayimbwa ndabika ku luno nasangayo bagwenzeba atambulanga bano abasiimuuka oba nteegere wano leero yenna mulengere bwafaanana kandabe mwana gye nakubye ejjooba mwana erina waaka omaye omuyaaya okubeera nga
mulengere kati kandabe bagana amalasta gana okula mwana mulengere bwatunula yasooka n'alowooza n'agamba kandabe n'essimu omanyi bamanya tubbako obusimu bamala obutubbako ne babukozesa ne babika nti nanyini simu eno yafudde wakuziika mbalala bamututte edda n'essimu twagisigaza akaletera osindika amabugo kati yakwata akasimu n'akuba wekanye omanyi okubeera nga nze neewuunya abayaaye oba baabaki twavayo ne tudde eno omulenzi wange maama yaŋŋambye nti mukole ki aba ali awo abakazi nga yali ayagala ssente yena yeebyudde edda aggaddewo agamba simanyi nakumanya bannange yali ali awo nga nabako gwakubira amubuuze nti owange kati abo batuuse awo bali naawe wekanye omunaku waabwe yatandikirawo okuyomba mwebale kye mwankoze kati gwe omwavu ate ogamba ki nga sinaba kuba kikazi kyattu amazima tekimanyi kigenda mu maaso mwebale kye mwakoze mwatunze ettaka ng'ate nze naleeta ddiiru naye kirigenda batuukako mujja kukiraba yakolima omanyi omukolimi yakolimirawo saagala kummanyiira saagala kunsiriwalirako ate bamukoze biki bano kati laba ono nno omukanuvu w'amaaso kamanda tumutuge oba tumunyige mugaya nedda ssebo nze mbadde nteesa bweva mu byokudduka tumunyige akanudde amaaso gamuvudde ne mu kiwanga ganaatera okutomeera emmeeza kwe batudde kati wuliriza siba Fizo tayagala kusesema ono yalese ddiiru tumunyige oli yave mu ddiiru ffe tuli akaffe amalwa gamukuba gamukolera eriiso lya malwa galave